Atenderezwa agulumizwe oishitafe tonda ne mama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo ndi kitangara nkusindikira ekitangara ndi kwagara nkusindikira okwagara ndi bumu nkusindikira obumu ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi mbogo mbogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako bakika namwina abampuliza mbiti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajjaffe mbiti byabwe ebyenjawulo nate kulakadde kano ketulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne abweru Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda etengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozukusa amazima agakutudemu ebbaluwa eyakadde kano eva mu bajjajjaffe mbu Amayembe Amazadde era amalungi abamanyikiddwa nga the angels oba malaike malaika I mean mu luswayiri weewaawo egenda bweti tubalamusizaako mwenna ab'emikwano tubaagala nnyo nnyini ddala tumanyi bangi kummwe mwamenyeka emitima ku lw'embeera eya Musisi oyo eya lumba sengendo yammwe wiiki ewedde abaagalwa mwenna nga awamu mwatandika okubeera nga mutegeera nti mwenna muli bumu mu kyonna ekibeera kyaŋŋanze ensi yammwe abagalwa muri kimu ku kitundu tundu ekya sengendo eno sengendo etambuliramu obulamu era ng'emyoyo gyammwe butaffaali eri omubiri gwe abagalwa mwayitibwa kwagala era nga waliwo okuguba kungi eri kwagala naddala eri abasinga obungi abatambuza obulabu bwabwe ku maama natimba mu ngeri eno maama natimba aba alina okubeera nga ateekawo embeera ey'okwegugunga mu nda ye mu ngeri eno aba alina okwenyeenya alina okwesisimula asobole okubeera nga yeeyubula munda okusobola okubeera nga afuna omubiri omuggya mu ngeri y'emu nammwe gye mutambuliramu mweyubula era ne mwesisimula musobole okubeera nga mufuna empulira eyo ey'obugulumbo obubeera buzimbagatanye eri ensi yammwe busobole okubeera nga buvaamu abagalwa buli omu ku mmwe muli katundu tundu akakola obutonzi bwonna era abamu ku mmwe abalina empulira eya waggulu mwategeera kukusimukuka kuno era mwawulira Musisi mu mmeeme yammwe mu mitima gyammwe ne mu mibiri gyammwe abagalwa kuno kutambula okwettondo eri ekitangaala ekitukuvu ekiba kitudde mu nda yammwe ekiba kigezaako okubeera nga kibayamba okusobola okubeera nga mutuula mu mibiri gyammwe emijja katwogere bwe tutyo mwenna ng'emyoyo gy'awamu n'obwannamunigina abaagalwa muyina enkyukakyuka z'amaanyi ze mufunye mu myaka emitono gye muyiseemu enkyukakyuka ze mutasobola kubeera nga muzza mabega abagalwa temukyasobola kubeera nga muzibira ekkubo empulira yammwe nga temuwulidde
obwegulumbo bw'empulira n'enkulaakulana y'empulira mu nda yammwe oba bwe muyita obwa Mukasa agamazzi obw'amazzi amatabangufu agava mu mpulira yammwe temukyasobola kubeera nga temuwakadde oba kubeera nga temufa ku mibiri gyammwe temukyasobola kubeera nga muzibira ekkubo eddoboozi ery'ettono buli kiseera eribeera libakoowoola okubeera nga mudda mu kwagala abaagalwa kyeyongedde okubeera nga kibeera kizibu era kyeyongedde okubeera nga kibeera nga kireeta obulumi okubeera nga towakadde mu mitima gyammwe abaagalwa teebereza nga otudde awantu awatiriika teebereza era ng'okuguguba kibeera kintu kinene mu kutiiriika okwo abaagalwa teebereza ng'ogezaako okulaba nga oguguba eri enkyukakyuka oba eri eryanyi omugga ogutambula ge gusobola okubeera nga gukutaddeko kiba kitegeeza nti obeera weetaagisa amaanyi mangi nnyo ddala osobola okubeera ng'oguguba eri amaanyi g'omugga ogwo engeri gye guba gutambula abaagalwa tubadde bize wano mu ggulu nga twaniriza emyoyo mingi egisobodde okubeera nga gifuulibwa embeera mu mbeera eyakasandali ey'omusisi gwe mwabadde nago abaagalwa tuyina okujaganya kungi nnyo wamu nabo bamanyi bulungi nti okufa kwabwe kulabikanga embeera ey'entiisa erimmwe abali ku sseŋŋendo era nga babalaba era nga bawulira okwagala kwammwe kwe mbayinako bamanyi nti omwana w'omuntu yeeyongedde okubeera nga alinnya wamu mu nteekateeka eyo ey'amaanyi ag'okwagala abaagalwa embeera ey'amadiini n'okukontana okuleeterwa amadiini n'embeera ey'obuwangiro bwammwe nga muli mu mbeera eno eyakasandali abaagalwa mugiteeka wabbali kino ne kibayamba okusobola okubeera nga mwetunuuliranga emyoyo n'emyoyo ne mulekera okubeera nga mwetunuuliranga ab'enjawulo mu biro ebyo we mutandika okubeera nga musisinkana abo be mubadde mutasisigananako mu bulamu bwammwe era ne musobola okubeera nga mugabana ne ebyo bye mubadde mutamanyi nti muli mumanya abaagalwa kiba kitegeeza nti muba musanga emitima gyammwe nga giri buziba wamu nekwagala era ne mubeera nga muyamba abo bonna be mubeera muyambye nga temusosodde abaagalwa temwetaaga mbeera yonna yakasandali kubeera ng'ejja eri ensi yammwe okubeera nga musaasaanya kwagala temwina kubeera nga temufa ku mitima gyammwe ekyo kyetaagisa
temu ina kuchikora. Temu ina kubeira nga muta ambulira mumbera yonna. Eyo kuagara kubanga baku gambo bate baku gamba. Embera yonna eyo kugamba nti no osaanidde kubanga baku gambo bate baku gamba. Manya nti oli kuagara era osaanidde. Era owanirirwa. Era oli kitonde ekitafaanagana kitonde kirala kyonna. Era oli wa muwendo. Wano muguru. Oba mkubanga eguru dinji. Tuya gala mukirize. Nga muko ese ekifaana nyicha mwe. Ekifaana nyicha fe. Nga tuba tegeza nti muri muri myoyo ejo muwende nyo. Kubanga cheta agisa amanyi manji okubeera nga obeera ku sengendo na timba. Cheta agisa amanyi manji okusobola okubeera nga otambulira mu mayengo aga agatali bumu wamu n'ekikulaakyo. Amayengo aga agakuleetera okwawukana n'ekikulaakyo ekyaddala. Kyetaagisa amaanyi mangi okusobola okubeera nga owanganga ebizibu byonna ebibeera bizze eri ensi yo bisobole okubeera nga bikuyimusa okusobola okubeera nga okulaakulana mu kwagala. Abagerwa, tuyagala tubategeeze nti muyina kwagala kwaffe. Tubassaamu ekitiibwa era nga waliwo okuwanirirwa okuva eri ffe eri mmwe. Abagalwa kano ke kaseera k'okubeera nga mukkiriza kwagala yeeyongera okubeera nga yesolosa okuva eri ensi yammwe. Omwagalwa, weebuuza ekibuuzo kino wammanga. Oyina empulira munda yo ey'okuwummula. W'obeera ng'ogiina, zibiriza amaaso go okumala akaseera akatono. Okakkana owummule. Oyina empulira munda yo ekugamba nti towakadde simu eno oba towakadde simu eyo ebeera evuga wekibeera ng'okiwulira munda yo gireke osobola okumukubira oluvannyuma. Oyina empulira munda yo okubeera nga osisinkana ekintu ekinaakuyimusa webeera ng'ogiina. Tuula mu bukkakkamu mu kasirise. Teebereza ng'oyina empulira eyo n'akuyimusa. Tusabe tukuyambe era owulirize eri omutima gwo ng'owuliriza abaluŋŋamya abo nga bakuluŋŋamya mu kkubo eryo eribeera ettonotono. Abaagalwa, okutambula kutandika na step entono. Ekyo ekikuyamba okusobola okubeera nga ofuna enkyukakyuka ennene zitandika na nkyukakyuka ntono. Omwagalwa, oyagala okubeera nga ofuna empulira ey'ekisa eri sengendo yo. W'obeera ng'oyina empulira eyo, beera wa kisa eri ggwe. Tandika na kubeera ow'ekisa eri ggwe. Omwagalwa, tuli wano ku lwaggwe. Era tusaba tubategeeze nti tewali omu ku mmwe atayina jjajjaawe mbu Amayembe Amazadde era amalungi. Abaluŋŋamya be kwagala n'okuwanirirwa kwonna. Mutukoowole, muzibirize amaaso gammwe. Musee kikkoowe era mufune okwagala kwaffe. Muli mu biro ebya katandali. Naye waliwo ebiro ebyo ebituddemu amaanyi ag'okwagala, endabirwamu ey'okwagala, endabirwamu ey'ensi eyeeyongera okubeera nga ezaalibwa empya. Omwagalwa, osobola okuddamu okwewanga
osobola okuddamu okubeera ng'owambatira okusaanirwako nti osaanidde. Osobola okubeera nga obeera n'ekiruubirirwa eky'okubeera bumu wamu ne maama wo Natimba mu ngeri y'emu. Gezaako okulaba nga oli bumu wamu ne baganda bo bonna abali mu bwetaavu mu ngeri yonna gy'osobola okubeera nga oyimusibwa mu kwagala. Saba, beera wa kisa. Yamba abo b'osobola okubeera ng'oyamba mu busobozi bwo. Omwagalwa, ensi yo mpola mpola ejja kubeera nga egenda ekulaakulana mu ntegeera ey'okubeera bumu wamu n'entegeera ey'obuziba ey'ekikula kyo ekitukuvu ekikutuddemu wamu n'obutonzi bwonna awamu okutwaliza awamu obw'omutonzi. Katonda akuwa omukisa. Tukwagala nnyo nnyini ddala yeffe bajjajjaabo mbu Amayembe, Amazadde era Amalungi. Atenderezebwa agulumizibwe oekitaffe Tonda ne maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.